Basiru naye bwadda alimya kwona ayogera nze oyo simwagala oyo yaleese eddogo. Lwali lumu nenva wano nengenda mu kyalo, omwoyo ne gumulinnya ne bagamba jangu olabe gundi yatuloga, bibino byogedde birinye kwono. Nembagamba mufeeyo, ebyo tulina kye tubikola mu town. Nze ngenda otuukayo omutunuulira nti nga Mukama ngamba taliiko mwoyo, naye ebigambo byabadde ng'awulira nga boogera ku bali nga muto, eh? Kati ye abifuddemu omuki omwana abiibibwaka nga mwogera sitoori baaba wawe mweyogeza nibadde omusajja oyo yatutama yatuletera wano amalogo tubonyebonye wano tukabye naye bogoza ah! Kiki kiki nze kondi nzize zobagamba kondi yabaloga mwenna ne muvunama taata n'abaana ewaka. Kati kyekyali wali sitoori kyawulira mwogera asobola n'okiroota ekiro nabagamba naloose maama eh, naloose taata gundi ng'azze wano n'ekintu nga kinenene naawusake yasibe nemuta owe yaloose ekireero. Kwegamba mulina enkola ezifuuka ebirooto, mulina endowooza nezifuuka ebiki, nezifuuka obunabbi, nezifuuka emyoyo. Kati kyekyali wali nemugamba yingira nkusabire, nemugamba gwe nja kukuba empi ddamu weyogeza ebigambo bibiri tuli munda feka, nemugamba siriwaza bali nzondaba ndiko omwoyo omutukuvu alengera nebuziba nekaseka nekabajja kukuba nekambala nga nvudewo nembagamba awonye musabidde nkusabira Katonda akuwa amafuta agalengera byogenda okwenganga balelenga kufeera bufezi mu linnya erya Yesu. Nti kabala genze sawa nga 7 ogw'ekiro nekaddamu ne bazuukuka bannange abalokole betenda nti basaba kati biibyo tebikomyewo najja nakiboko nakakula emiggo ne gye muli eno omuzimu teguddanga teguddanga kibooko n'abaali baganda ne mbakubiramu mulamu wangaja takuba mwana omwana aliko omwoyo gwobyo gwogera bituufu mutowo kiwa alabika yatuloga nebaga kati kamusakate tegulidda.